Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagadde mbawe ku ddagala, naddala ggwe alina ekizibu ky'okubeera ng'amagulu go gazimba, naye ekirala ng'olumizibwa mu nnyingo, ng'ozimba amagulu nga toli lubuto, ng'ozimba amagulu, n'ekirala ng'ofuna obulumi mu nnyingo ez'enjawulo. Njagadde mbeere nga nkuwa ku ddagala eryo, lijja kuba likuyambako. Nkusaba ofune w'owandiika, wandiika eddagala lino, ojja kuba olinoonyaako obeere ng'olikozesa. Funa eddagala lye bayita akabamba maliba, funako obukoolakoola, liteeke ebbali awo. Ofune mavi ga mukulu, ne ku mavi ga mukulu naye funako obukoolakoola, naye oliteeke awo. Ofune nabbugira, ne nabbugira funako obukoolakoola n'obutititi, naye oliteeke awo. Ofune akafugankande, ne kafugankande funako obukoolakoola n'obutititi, naye oliteeke ebbali awo. Ofune n'akeeyeeyo, ako akeeyeeyo akatini ak'omu luggya ako ke bayita akakumirizi, nako kafune bulungi, nako kateeke ku ddagala eryo ly'okuŋŋaanyirizza ewamu. Eddagala eryo nkusaba olyanike, lyanike mu nnyumba oba mu kisiikirize ne wava omusana gy'oba olyanika eddagala eryo. Kati bwe limala okukala, likolemu ensaano, lisekule, lisekule okolemu ensaano entono ennyo. Bw'omala okukolamu ensaano eyo, nkusaba ofune n'omuzigo omuganda, omuzigo omuganda, funa omuzigo omulungi. Omala okufuna omuzigo omuganda, nkusaba oguteeke mu kakebe bulungi, ddira ensaano eno kigatte wamu n'omuzigo omuganda ogwo, oba ddira ensaano mikisingamu omuzigo ogwo, bigatte wamu bulungi, binyigenyige obigatte wamu. Eddagala eryo bw'omala oddigatta mu muzigo bulungi, nkusaba obeere nga weeteekateeka bulungi, beera nga osiiga mu nnyingo mu kuluma, siiga ku magulu ago agazimbye. Ŋŋambye gw'azimba amagulu, ng'amagulu gakuzimba nga toli lubuto naye nga gakuzimba. Beera ng'osiiga eddagala eryo ku magulu ago, osiige ne mu nnyingo ezo ezikuluma, beera ng'osiigamu mpola mpola. Osobola okusiigako ku makya wamu ne wano ekawungeezi ng'ogenda kwebaka, beera nga weesiiga eddagala eryo. Mugezeeko okukozesa eddagala eryo nga bwe ndibagambye. Bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.